Nkwaniriza nnyo ku programu eno ddembelyo omutesitesi nga ye walusimbi mayanja ate nze ndiwo okugibanjulira Drake Sekeba nga bulijjo ku WBS Television programu eno ngambye ddembelyo nga eteekebwamu ensimbi aba Foundation for Human Rights Initiative abalwanirira ddembelyo mu byengeri yonna ddembelyo lireme kutyoboolwa. Olwaliro olw'omukaaga nga bulijjo tulina abayise mubizibu yes tubasaasira abafiiriddwa tubasaasira nammwe abalwadde tubasaasira naye ate nammwe era abafunye ebirungi bwe tutyo nga bulijjo. Kakati olwaliro tulina omugenyi waffe nga ye y'omu ku bagoberera ebyobufuzi mu ggwanga nga ye Ronald Nsubuga bali mwezo. Nga asinga nnyo ali mu Kampala naye nga asinga nnyo okubeera mu bitundu ebya Nakawa municipality bagitema oyogedde ekibiina ky'obufuzi gyali mu kyesitegeera bulungi DP Social Democratic Party. Oh, Social Democratic Party oba kyekiruwa ekyo ekibiina ekikulibwa Honorable Mabike kikyali ekyo ekibiina nnyo n'amaanyi muliyo abantu nga bameka atuwerera ddala era osaga kyekibiina mu Kampala ekikyasinza amaanyi nganze siba taata gye tulira tulina meya munyagua wa kibiina ekyo osuma owerugazi ne bakansala be ba kibiina ekyo ate waliwo empologoma bali mwezo Ronald Nsubuga munakawa bali mwezo linnya lya lugero naye ng'ate ne mu ng'onge gyeriri bali bula kuva ku jjajjange naye nga kitange mwami Nsubuga Experito era nga ye mutubi ena entebe nakiwogo owa Ssaabasajja Kabaka ate mukulu wange gwe nzirako ku mugongo ye Ssebwana wa Busiro kiberu kisiiriiza oyo no gwe nzira ku mugongo kakati owagira SDP nyuna amaanyi ye pati yange kiki ekigendera mu SDP SDP eyagala kutwala bukulembezi kulaba nti obw'eggwanga ng'etereza eggwanga lyaffe kiki emusimba kwenyesiira okulaba nti tuzza demokrasia mu bantu nga tubagabira services tubagabira bye balina okufuna nga amasanyalazi enguudo amazzi tubawa eddembe lyabwe programu nungi nnyo nti ya ddembe ya muntu tubawa bye balina okufuna demokrasia omutuufu ye muntu muna Uganda okufuna byasaanidde okufuna nga enguudo okusoma amazzi agatukula amalwaliro n'ebyo byonna nga obitadde omu olwo bye bigenderwa byaffe okulaba nti buli muntu afuna obwenka olaba nnyo kugoberera bigenderwa byammwe bingi nnyo lwakuba obiŋŋamba kaakati era tubiwaddeko nnyo kakati nammwe muli bamu ku bano abali mu TDA twakoze application yagenzeeyo era nga tulinda okuddibwamu ndowooza enkya mumala kusaba mugenda nemwaplyinga tebabasendasenda nemwaplyinga okuva mu kwaga mumaze okulaba ebigendera byomukago ogwo kakati ebigendera byomukago mumwagenze okulaba nga bigendererwa ki omugendera gw'omukago gwe kulaba nti tukyuse eggwanga lyaffe n'obukulembeze obubaddeko kubanga tuzze ne tulaba nti ebintu ebikolebwa tebikoleddwa mu ngeri nnuŋŋamu n'okuba nti amateeka tegali enforced okitegera bulungi amateeka tegali enforced weesanga nti kakati ebigenda mu maaso mubadde ennaku ezo mwabiraga ku television engeri kakoza mutala gyakuttemu eggwanga lyaffe lino ebyo ebintu bwe bityo tubyetaaga twetaaga eggwanga eritambulira ku mateeka eggwanga erina amateeka ate nga litambulira ku mateeka ago kyekigendwa kyaffe okulaba nti tutwala obukulembeze okuvira ddala eno wansi okwambukira ddala waggulu nga tujja tuteekawo omuntu omu agenda okulaba nti ate ateekebwako obuwagizi bwonna kulaba nti tutwala obuwanguzi kiyinza okuba nga muli bamu ekibiina kyammwe kyekimu ku ebyo ebinafu mu ggwanga kakati maanyi ki ge mugenda okuteeka mu kibiina kino ekyomukago ekigenda okuteekawo anaayimirirawo ekibiina omukulu omulala agenda okuyimirira ekibiina si kinafu
era njagala okutegeeza nti ekibiina kyaffe Social Democratic Party ky'amaanyi okugeza ojja wane nakawa sinaba kulaba w'omuntu Katonda gwataddeko ddusu nga bali mwezo ayogera naawe. Oh my dear, amaanyi agali yaawo mangi ogende kawempi kyenkubulya kyekyo amaanyi ge tuyina amaanyi mu kibiina era njagala okutegeeza mwami Drake obukulembeze tubutwala obwawa kati wogeze nakawa obwameya neruli nabutwala si lwa kubantu bage obwameya neka kati buli wetwegato wamu nkakasa nti tusobola okukola naye ate nze nalina endowooza yange nti tusoke tudde wabbali nga pati tuleeto memba wa civil society asobola okubeera neutral okututegeka mu kiseera mu 2016 tuleeta omuntu nga katugambe Bishop Niringiye nga twasembye omuntu oyo nti olw'okuba talina kibiina kyesigamyeko n'abeera nga yayimiridde okuba president kati party members party presidents abalala ne bajja ne bamuwagira oluvannyuma ne tuddayo mu bibiina byaffe ne tulyoka twetegeka mu 2021 ne tulyoka tuleeta buli party ne leeta presidential candidate gweyagadde kubanga kati ojja kulaba waliwo ojja kubaawo entala awo ono ayagala n'ono ayagala n'ono ayagala tufunemu obuzibu awo naye nga nze kulowooza kwange nti singa tuleeta omuntu ali nito nga Bishop Niringiye oba omuntu yenna ali nito mu civil society nkakasa nti tusobola okutwala bwangu siwaba natuwavi mukwasiera ezo ze ndowooza ezimu zetuekyomukago kino mulimu ebibiina bimeka kuba ndowooza nayenare mwerisime aterimu nanti gye twagala okulwanyisa mulimu FDC, mulimu DP, mulimu JEMA, mulimu Social Democratic Party na ingira, mulimu JEMA, mulimu CP. Nebi dale bicha saba, neba individuals. Na mwami Drake ubo ya gado subulu gena na usaba ngo gena nga independent. Okugenda ukuraji. Okuji ingira umukagu. Kwa ngo yuzo kwesa nganti go sinza amani mochitumbe. Mba nanti umukagu gu ingiru wa mbibina. Si mbibina byoka, neba independence tuwaba itabayi. Kwa ngo ya kwesa nganti umuntu umani na amani. Hato okugeza. Mwami Lukwago achali wa independent ne wankuba denti ekibiina kye kyali DP ontekera bulungi achasubula olw'okuba nti alina amaanyi ne following nene asobola okugamba nti nze nzize nga omuntu okuyingira mu kibiina olwa following ye gye tutwagala kufiirwa bwe kitono bwe kirina kuba limwezi bali mwezi weyogerera ko nyona yesi nakumanya amaanyi amaanyi naye don't joke my dear kakati obaddeko mu byobukulembeze yesebo munakawa muno yesebo ngachi nali councilor kwero C5 mu mirembe gya Sebana era kinajjukirwa nti nze nasinga ngokola amawulire amatuufu atalaga gasa abantu lwaki kubanga nali muntu w'abantu nenwani sa corruption mu KCC corruption yali nvundu nnyo yali amaanyi nnyo mu KCC nenwanirira omuntu wa bulijjo nenwanirira obutale okugeza kiseka singa teyalinze kiseka teriiwo buuza kayongo oyo kiseka ekyaliwo kakyali katale k'abantu nti bo benyini basobodde n'okusasulayo by the way biliyoni nga ziizo roko okuba nti etandika omulimu ogwo kuba abadde balinda roko esasulweko ebyo byamunda bya roko nakasero market era nze ebiseera byo nga sigula na bintu nakasero si lwakuba nti bampanguzi naye lwakuba nti nalemera ku mulamu okubalwanira akatale kabwe kaleme genda genda ku Owino buuza Kayongo meeting meka zibankoleranga nga bagala mbalwani kubanga mu kesi size kansale yali tali anguzi nga nze nyimirirawo ku nsonga ya muntu wa bulijjo era kkirizo bagaana nakola nensaba n'okusaba nasaba bateeke commission of inquiry kubikwatagana ku ttaka taasisi kabwejje ne ndowozaojjukira bulungi nnyo tinakutuukira n'oteekawo commission of inquiry eyatuyambako okulaba nti etereeza ku byettaka okay kakati katumala okuyimirirako awo mu bya Kampala tugende mu Uganda kiki ky'olaba olwaleero mu byobufuzi ekitagenda bulungi ensonga nyingi nnyo mu byobufuzi ebyobufuzi byennaku zino babicommercializinze ntegeeza nti babifudde byansimbi bapolitician bennyini babifudde ebyensimbi naddala okutandikira ddala waggulu mwami Museveni nti kakati abantu bagirabanga bizinesi era kyovulaba nti namba y'ababaka egenda kweyongera nnyo lwaki kubanga buli omu alowooza nti wewali omulyo n'omwana ali Makerere ayagala gwa MP tanabana kumanya experience tanaba kufunako mukisa kugukolako
ayagala kifo kya waguru nti wana amalana agwo luvanyuma nga amazo kuchu achiwangu delero ne singa anago omulundi ogudda kagenda kola mulimu ki wesanga nti ebyobufuzi to be commercializing zenyo okugeza nakwezu parliament baba wa milioni 10 muwaita wo wiki emu wait ne baba wateza okuyisa reforms zizino milioni 15 reforms zitabazi kutabazi baina reforms zebayi so for example electoral commission okuyita independent electoral commission ebiko watebichuse ne bachusiza buchusa linya echo echo chichamu oyina okubanti okuchusa structure yekintu kyonna ne bichirimu munda no bichusa ontegera munyi kubanga electoral commission fetwali tusaba nti electoral commission echusibwe mubani abali basa aba opposition nganange muntu alide tusaba electoral commission ekolechi echusibwe nga nerinya echo kyagana echo kyagana kubanga tosola kubanti golonda abachise ku electoral commission ate nogena mu kisawe nabalala tuwabira bwenkanya ya ne gwerefu gwe gundi gwe chi gwerefu ate gwo muzanyi tuwabira bwenkanya ya naye ntio obutali bwenkanya buli mu bintu bingi nyo mu Uganda ii nati bye bye twagala kuchusa penga ba opposition ii twagala bichusa parliament ya fevunzi parliament evunzi techa kwata kunshonga ziruma muntu wa bulijjo kakati kunshonga ngachi esonga nga bya katutandike ku ngudo ii okukuli kwa nkuno kwa vakulu wa lugudo lu ii ubeda nganti ubeda lozandi musaja mu no okukuli kwa vaku wa werugo gawo oli ali akina chinya na nkuba nanka chukwa guluka kana kukawa nsingo kulu kuvudde injinia mulamba avilidwa ko kuguru omanyirosi government jefuna singana lisulimu saja mukujikuju na kubanti na bongo lwako ndisologenda maso ontekera bulungi nyo okuguru kuvudde ko lwachi poor road infrastructure ngudo mbi wagwa mushi wawe rugogombe mutuka yali kine chinya kesi sibi no biere kama kube ebi yali chikina bweti tayakala chigwangu atali chiwanvu ne nsanga ne kubane kachuka mubangu kuka wansi mubi nkumi bibi Hey, si wala wana mukampala wachitegera bulungi nyo yeah, kakati yeah. Kubanga ate ondete dobzi ne onkakasiza ondete dobzi kakati yes wa funa compensation ah safuna compensation saji funa oba wa kati nze engineer wasifunira compensation kati omuntu omunaku anakola atya waliyo tambula kilo anali ku pichi nga mvuga ndi ku lugogo amino manyi Ginger Road we motoka na veri na nkuba na nkasuka mu banga ate na duka naye kikye kimulete decho kukina chinya kikye kirese lwa kubanti KCC jetwe msolo tesobo de kola chinya okay bwali misana misana samega so zalinga 10 nemu ya kaongeze eh ontegera bulungi hi kati fenga twatula manti government no wankwade kati naku zinekoze ko improvement na hata improvement kusente omudidi omungi we ngachali mu kesi sibatu wanga bilioni asatu okwe budget ya Kampala kati elimu bilioni 189 ontegera bulungi nyo therefore twagala engudo zikolewe mulembe ate nebinya ebirimu ebiwa bizemba bizibe omuna Kampala tugulo kukola ki engudo embi zilete endwadde nyingi nnyo za maso zileta accident ngeno motoka mwami dreko ine motoka yo ne zononeka lwa ngudo mbi so wonotereze engudo mwami dreko ja kufuna munnyo lwachi accident zija kendera motoka yo teja kufa kubera ngo bisema mu garage nolwe songeyo opposition egamba tugenda take sira kulaba nti engudo za fezizi mbiwa olabye utya ebyo bulamu ontegera bulungi nnyo Ebyobulamu amalwaliro osanga MP bamwade milioni 15 owamu for instance wikeri wagwe ngabayisa reforms zino babwa milioni 15 buli omu bali ba membo pala mbibili bisatu nga munsambu ogabi nsamu awo oli mu trillion nga 3 trillion nga meka nga 3 trillion 3 zizimba amasomero bisatu Uganda. Zizi mbama lwaliro. Nga 10. Mwantekala bulungi nyo. Nenga sentezo bazuwa DM pia asasulwa musala milioni a milioni abiri mwe 5. Kwa lwaliro wakati wana. Kakati bwe wafuna accident hei. Kubujanja bwe wali buti. Haa wali bubi nyo. Wali bubi. Nenze atecha nyamba konti mchisele echo. Nze nalinkole ramu lago.
nga resident engineer mukulongo samula goyo mukulu jabbi walusimbi gwe nali nkolera lyansukumye yo nga resident engineer nti nze kale wadde ko kunze lwaki kubanga bali bamanyi nti nze mvunanyizibwa mukola ti mukulabirira dwalire mukulikola nali nkulembera aba contractors bayita dragados bali bazungu ontegera bulungi nze no nefi bwako nere obujanje bali butunu ontegera bulungi nyo kale nno ebyobulamu twetaaga ddala okubita kakasira Esente za kuyamba na kufuna. Familia yangi. Then Rotary Club. Yeyaja nesanga. Nasoka na mkule simu. Ya Nchambugu. Ya sanga kwa nzani musomesa Mchambugu. Mchisele lecho. Nasomesa yunga part time. Okay. Part time. Negama anti ya engineer bali mwenzo ronda dinsuga. Msaji ono nedda. Tu ino kulaba anti tumuziza kumaguruge. Okay. Hii. Rotary Club ni entuala. Nibampo kuguru. Elakwe konsobuso kukoma oo okuda kumaguruga. Then ku master's degree nenda ku master's ne nyambibwa aba madivano kubanti nsobodo competing favorably ne bana abayita abalamu ai ndi mulamu ha wali wabayita abalamu bati tabalema nayo mulema buliwa obulema buliwa wanu wanu customer mama ne tata balongo sawu wanu my dear joke au toli wa mzee buza abantu bena kawa tuzanya oli muliro ogutocha Ugocha. Oh, okay. Mwana nsonga ati mwabale gano kwata kalulu kangenga mbeka bamwe. Andi ka bagambe mu watch. Otanisha. Kubera nga bana baby konde. Ah, era nali boxa. Wewe kunyuza store, waliwo mubi alianze. Nani kugamba nti koze binji security. Ode. Nali mu kisere na bela mu counselor, nengamba chambo ga ino kubera secure. Nenga bya security, netandi ko kutalaga ekiro. Nena lindi awe ekiro kimu ngababi banumbi. Bango bede denchado omuntu ehe wenchalo omuntu nengamba anti abana benchali de banagama nze mbabie omubya tabeke mundu baba gamba mundu nyinji nyombu bantu atendono yali musirikale ngava chileka kudala ya kopulu bali batano abantu baba galide mayumba nza yingi daya kayingira nchado wa muntu ne banteka ku gun point mubi nagamba baya galobula mtu coaching ane panike mikono umalo kuandike mikono ngwanda Nentia nembira mukutia nenga kutia nina muche nina mkubana liko boxer nenga kankubembwa zino ngatena kubambwa katumaloku mbula mwedda chikantono nyo tovao